Gyendi mwe bali kusiima. Fire concert lwa nsonga ya Fire Baby nga bw'omanyi Fire Baby guba muliro ku muliro. Ngenda kubambawa ennyimba zenzemba music gwe mbadde okuva we najja mu music industry paka we tuuse kati ate nga nnyimba nnyingi ezinyumira abawagizi bange, so kugenda kuba muliro ku muliro. Ebbanga liweze ngenda kuweza kuba like 8 years or around there, yeah. Mwebaliza bafans bampadde kubanga bangi abayimba naye nga ngezaako kikwasagana naye nga tikira, so neebaza bafans bange okumpagira all the way paka kati nti tebanvangamu newankubadde mbadde sikola concert tibasigadde bampagira nga era balinda. Yes sir. I'm nervous, obviously. I'm always nervous buli wemba ngenda ku stage. Mba ntyayo kubanga ndi muntu wa nsonyi, by the way. Nkimanyi temusobola kikkiriza naye nga nina ensonyi. So I'm nervous buli wemba mbeera backstage. Nsobola n'okukankana omutima kuba nkubira kumukumu because I'm thinking of what I'm going to give you guys. But nja kuba bulungi. Tukimanyi tegeezo liyuzi ky'okubeera ng'opafominga ku stage engeri eri ey'okubeera nga tubadde tumanyi nti wakiyitamu ddo ngeri era tosobola kuva eri n'ojja ng'osaatuuka ng'ojja ku stage. Kitegeero olina okumanya ky'otwala, what are you taking. Kiringa ng'ogenda mu pepa nga tewasomye, kitegeera. So kati nze ndi ku revisinga kati we naatuuka wali nga lunaku lwa pepa, bw'otuuka wali ku lunaku lwa pepa era oba okankana ogaba nayo baba kireese kye nasomye. Ebbanga lyomaze mu Swans goleza tekiri late okubanga right now bakuvudde ne bakolera concert n'oba n'okola concert tebakulyaza amanyiza mu ngeri emu oba endala. No, for me it's never too late. Buli omu alina time ye y'okushininga. So it's not late for me. I feel like it's the perfect time. Oba wavaayo n'ogamba nti engeri azawe gye yakajja mu kintu naawe n'oteekawo embeera ensonga lwaki n'obateeka ku pressure n'ogamba nange the time is now. Ffe wetyo si bwe tukola, ffenna tulina emitima egyagaliza, buli omu ayagaliza munnaffe afuuke kyayagala okufuuka, kitegeera. So as a team Swans Avenue tukolera wamu era kyovanga ne kwazawi wandaba nenzija n'ennyimba support. So azawi yalina okunsooka, it was ne Katonda yakiplani nga kibeere bwe kityo. So kati time yange era mujja mulabayo naye nga azze okumpagira. Singa pressure, singa kibadde about pressure, singa pressure baginteeka, singa nakola dda concert kuba pressure baatandika ddo ginteekako. Ndiki? Nedda, ezo ndowooza z'abantu, that's what they think, but it's not what it is. Just akola omunsi omukolako ka makeup nga just photoshoot nga omanyi photoshoots naye nga tewali kyamaanyi awo. Okukkiriziganya nze nkola ne Swans Avenue sikola naye. So Swans Avenue kyonna kyonna kyebeeteesezza kye mba ngenda nakyo kuba gye nakola nayo contract naye talina kye yali awakanyiza sisuubira. Naye takiŋŋambanga alabika yakigamba ggwe. Takiŋŋambanga alabika aba abazannyira just aba ayagala musekemu awo. Takyogerangako ekyo. Tasobola kubanga yakyogera. Bannaye tuve ku taata wange mbuzeeyo ekirala. Ngenda kwambala bulungi ng'era bulijjo. Ngenda kwambala bulungi ng'era omuwala eyabuulirirwa.
ekiriwo anti eyo si gye ŋŋenda kuba concert wali erugogo first of all obwo buba buwongo kitandikira ku bwongo obwongo buba bunafu nnyo nti oba wazze kufuna mawulire ga magezi artist ali kuperforminga bifo kyokukwata crowd oba artist okukwata vibe eri awo gweoli wansi wa skati y'omuntu okwata kyo kiraga ne gye wakulira so abantu abo sikyabanenya naye sisuubiramu basobola okuddamu kinkola just sisuubira era olina okuba ne confidence ey'amaanyi okujja okikola nze by the way tebamala gankwana tebamala gankwana mba nina ogiteekako kuba abantu nabo balina basuka we bakoma abantu si buli omu bamanyi okwana oli ayinza okujja n'akamanyiiro nga ng'akudisrespecting nze kitegeera olw'okuba akwana so si buli omu nti ankwana omuntu nga yanyiza okukwana alina kujja atya saagala baga kuba saagalayo yadde nange I'm not seeing era nga bwe mundaba bannange era ne love kweri chosen blood ebyaliwo tewali byaliwo chosen blood bro nga bw'okiwulira era twakuba akayimba naate nako ne kakwatayo ate ne kabaleetera okulowooza nti tweyagala naye oli muganda wange kale